omutambuze yenna yeetaaga amaanyi agamuyamba okutambula. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja, era ng'omutambuze weetaaga amaanyi aganaakuyamba okuyita mu lunaku olwo. Tosubwa pulogulaamu yo Ensulo Ey'enkya wano ku 3ABN TV buli lunaku okuva ku ssaawa 11:15 okutuusa ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ensulo Ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omwagalwa, omwana wa Katonda, nkulamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nibaza Katonda kubanga nibeera abukeesezza nga tukyasa omuko gw'obulamu. Erinnya lya Katonda waffe liweebwe ekitiibwa era ligulumizibwe ennaku zonna. Wasuze otya ssebo? Wasuze bulungi nnyabo? Mukama waffe yeebazibwe kubanga tuwadde omukisa omulala okulaba olunaku luno. Tugobye bumale ku pulogulaamu yaffe Ensulo Ey'enkya wano ku pulogulaamu yaffe eya 3ABN Television. Nsaba nga tugenda mu ky'okuyiga ky'olunaku olwaleero, twewombeeke tusabe. Mukama waffe, tweyanziza kubanga otuwadde omukisa okubaako kye tuyiga enkya ya leero. Omuddu wo n'omuzaana abeetabye mu kusinza kw'okumakya ka leero, kkiriza obaweere wamu omukisa wamu naffe. Ky'oyagala kakituukire mu bulamu bwaffe, tulabe omukisa oguva gy'olinawo ogw'ekitiibwa mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Nsaba tugattire wamu amaloboozi. Tugende ffenna mu kitabo ky'ennyimba za Kristo ekya Seventh Day Adventist Church. Oluyimba namba 15 lwetutwale mu kusinza, era oluvannyuma lw'oluyimba olwo tujja kudda n'ekyokuyiga. Mukama atuweewo omukisa. Mbakulisaayo ate mu luyimba olwo. Weebale kwetaba ne bannaffe mu nsi yonna okutendereza Katonda n'essanyu lingi. Tukitegedde nga Yesu yalifuga wonna, abasibe abaweddemu essuubi, abakomyewo essuubi, abaddizeewo essuubi, era abafuule baddembe. Ekyokuyiga kyaffe olwaleero kigenda kuba mu kitabo ekyakasisimuka, era kiriko omutwe ogugamba nti Okukwasa ekisa. Olunyiri lwaffe olw'okujjukira luvudde mu kitabo kya Samwiri ekyokubiri, essuula ey'omwenda, olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Samwiri ekyokubiri, essuula ey'omwenda, olunyiri olw'omusanvu n'olw'omunaana. Atuuseeyo, tambula wamu nange, ate gwe atannatuuka ka nkusomere. Agamba bw'ati: Dawudi n'amugamba nti, totya, kubanga siireme kukukola bya kisa kulwayo Nasaani kitaawo, era ndikuddiza ebyalo byonna ebya Sawulo jjajjaawo, era onoolyanga emmere ku mmeeza yange ennaku zonna. Olw'omunaana, ne yeeyanza n'ayogera nti, omuddu wo yaani gwe okumutunuulira, embwa enfu nga nze nga bwe ndi? Njagala okutegeeza mwannyinaze nawe muganda wange atutunuulira nti okukwasa ekisa kigambo ekitegeerekeka obulungi. Okukwasa ekisa kwe kukwata ku muntu oba okubaako ky'okola mu ngeri ey'obutalumya. Dawudi kabaka ng'amaze okulya obwakabaka bwa Isirayiri, abasomi ba Bayibuli tukimanyidde ddala bulungi nti kabaka Dawudi yajja n'aweebwa omukisa era n'afukibwako amafuta okubeera kabaka wa Isirayiri nga mwana muto. Kabaka yaliwo mu biseera ebyo, kabaka Sawulo yatandika okwekengera Dawudi, teyamwagala kubanga yakizuula nga Dawudi wakumulyako obusika bwe
oba obwakabaka bwe. Naye newankubadde nga Dawudi yayiganyizibwa mu bwakabaka bwa Sawulo olw'okubanga Katonda gwe yali alonze okubeera kabaka w'abantu be, mwattu Dawudi yasimattukanga. Mujjukire nga Goliyasi abawala ba Yerusaalemi ne Isirayiri bonna ne balyoka bakungiriza Dawudi ne bamuwaana okufaako obufi. Laba bwali obuyinja n'ali ebitiibwa bya Sawulo n'abimalawo. Sawulo byamulumanga n'atandika okuyigganya Dawudi. Mujjukira Dawudi lwe yajjanga ayimbire Sawulo oluyimba olumugobako emizimu, naye ng'ate olumala okuluyimba Dawudi Sawulo akwata ffumu afumite Dawudi ng'ayagala amuggyewo. Baagugula nanno okumala ekiseera. Naye mu bwakabaka buno nga Dawudi ayinamu mukwano gwe Yonasaani mutabani wa kabaka ono Sawulo, ng'ate ba mukwano ddala, babeera ba mukwano nnyo n'okusinga abantu bwe bandikisuubidde. Naye nga taata awala n'omuto ate ng'omuto akwatagana ne muto munne. Njagala okuggyayo kko ekitonotono ku makulu g'olunyiriri luno. Dawudi ne Yonasaani ne batta omukago kubanga baali baagala n'ekigenze ewala. Yonasaani yategeera Dawudi okusinga taata we Sawulo. Naye olw'okubanga baalina omukwano ogwo, Yonasaani ne Dawudi baatuuka ku ndagaano ey'okugamba nti omu bw'alibanga Katonda amusitudde n'amutuusa ku mbeera ennungi, alabiriranga banne okuva ku luuyi lw'oli munne, oba waali oba taliiwo. Kale Yonasaani yakukutanga ne Dawudi nga kitaawe Sawulo abanoonya nga yagala okumutta, yamukwekanga baddukanga eyo. Yonasaani alina ebikolwa eby'ekisa bye yakoleranga Dawudi. Kale katugende mu kannyonnyola k'ekyokuyiga kya leero. Kagenda tunnyonnyola, tujja kuvaawo nga tutegedde lwaki Yonasaani yalina enkolagana ey'omungundu ne Dawudi, era lwaki Dawudi atuuka okwogera ebigambo bino. Omunnyonnyozi agamba, Dawudi eyali agenda okulya obwakabaka n'omwana wa Sawulo baali ba mukwano okusinga ne ku booluganda, era nga batta n'omukago nti singa omu ku bo alifa omulala alitwala obuvunaanyizibwa ku bazzukulu b'oli eyafa, kino tekyateranga kusangika eri abo abalidde obwakabaka kubanga bayinzanga n'okutta ennyumba yonna eyaabo abaabavuganya. Yonasaani ne Dawudi baali batta n'omukago nti singa kizze kibubi fe abatamanyi byankya omukwano gwaffe gugenze mu maaso munywevu, naye omu ku ffe bw'ali baafudde tutte omukago. Ne batuuka n'okulayira nti bw'olifa ndirabirira abantu, n'ono bw'olifa ndirabirira abantu. Ebyembi Yonasaani ye yasooka okufa. Akanyonyola kagamba, olunaku Sawulo ne Yonasaani lwe baafiira mu ddwaniro, omuweereza ko n'omwana wa Yonasaani ayitibwa Mefibosesi badduka ne bawona okufiira mu lutalo. Ekirabika omulenzi yeesittala wakati mu kudduka n'akosebwa nnyo okugulu, era okugulu ne kulemala ebbanga lyonna ery'obulamu. Mefibosesi bw'atyo n'asubwa okubeera omulangira okufuuka omuwejjere mu kiro kimu ko n'okwekweka olw'ekyo kye yalowoozanga nti aliyinza okuttibwa kabaka ono omuggya. Yonasaani ne kitaawe bagenda batabaala mu lutabaalo gye baafiira. Yonasaani yafa. Bwe yamala okufa
Kabaka Sawulo n'asanga mutabani we ng'afudde. Kyamuluma nnyo. Sawulo naye ne yejja mu budde. Naye ono mulenzi Mephibosesi yali muzzukulu wa Sawulo mutabani wa Yonasaani. Bwe yalabanga kitaawe ne jjajjaawe basiseewo ng'enjogera y'ennaku zino. N'adduka naye yeewonye n'omu ku bakozi. Kati mu kudduka kwe kutomera oba yagwa mu kinnya oba yakola atya okugulu ne kumenyeka ne kubeerera ddala okulema ebbanga lyonna ery'obulamu. Eyali omulangira n'abeera mu mbeera ey'obutafiibwako, jjukira lwali lutalo. Buli omu n'adda mu bibye, kyava asalawo yeekweka abeere eyo. Naye olutalo luno nga luwedde, Kabaka eyali yafukibwako amafuta nga ye Kabaka Dawudi, kitegeeza ye yali alindiridde Nnamulondo y'abaana ba Isirayiri. Oluvannyuma nga Dawudi amaze okunywezebwa ku ntebe, kwe kubuuza obanga waliyo kaawonawo yenna ow'ennyumba ya Yonasaani asobole okumulaga ekisa olw'obulungi bwa mukwano gwe Yonasaani. Dawudi bwe yamanya nti waliyo omwana wa Yonasaani akyali omulamu, Kabaka kwe kumutumya omulenzi ono. Omulenzi yajja mu maaso ga Kabaka ng'ayogera nti, omuddu wo yaani gwe okumutunuulira embwa enfu nga nze bwe ndi? Omulenzi ono kyamusukkako kubanga kitaawe yali mukwano gwa Kabaka Dawudi. Naye okugugula n'okwaliwo wakati wa jjajjaawe Sawulo ne Dawudi yabirabanga. Ekyamazima ng'oggyeko gamba nti yali atidde Kabaka ono okumutta, n'empisa za jjajjaawe Kabaka yali yaziraba. Nga mu bufunza alina komenti egamba nti tewali ayinza kugumiikiriza bibeera bya Sawulo bye yateekawo. Naye Dawudi yalina ekyensusso, yalina omukwano ogusukka okwetegereza kw'abantu wakati we ne Yonasaani. Kyava abuuza ddala ddala mu famire ya Yonasaani ne Sawulo teriiwo kaawonawo? N'azuulibwa kaawonawo, Mephibosesi n'azuulibwa, n'amuleeta, n'alagira bamuleete. Kale ekyamukolerwa Mephibosesi yeewuunya n'okwewuunya, n'agamba nze ddala nzaani afaanana embwa enfu atalina afaako. Nzaani okulaba ekisa mu maaso ga Kabaka. Bassebo ne bannyabo, njagala okubategeeza nti waliwo omukwano ogutalina bukuusa. Sawulo newankubadde yayiganya nnyo Dawudi teyalina bujja ku Sawulo kebe famire ye. Omukwano gwe yalina ne Yonasaani gwabeerawo ebbanga lyonna. Abantu ennaku zino tubeera n'omukwano, oli bw'amala okutuukako ekizibu oba afudde n'avaawo, omukwano ne gukomaawo. Naye omukwano gwa Dawudi gwagenda wala okusukka, n'anoonya n'omwana we yasigalawo. Oluusi tusaanidde okubeera emikwano emirungi eri bannaffe. Dawudi yayina ensonga gye yeesibyeko y'eno nti kubanga Yonasaani yali mukwano gwe nfanfe, eyamukolera ebyekisa mu kiseera nga kitaawe amuyigganya. Agambye nti olw'ekisa Yonasaani kye yamulaga, agamba oluvannyuma nga Dawudi amaze okunywezebwa ku ntebe kwe kubuuza obanga waliyo kaawonawo yenna ow'ennyumba ya Yonasaani asobole okumulaga ekisa olw'obulungi bwa mukwano gwe Yonasaani. Abantu abakola emikwano, njagala kubabuuza, waliwo omu ku bantu bo ayinza okufuna ebirungi nga gw'ovuddewo
kubanga obadde mukwano mulungi eri abantu b'olesewo. Oba gwe gwalinnye mu mikisa gy'abaana bo n'abazzukulu gye bandifunye. Yonasaani yayagala Dawudi obuteresa n'akola byonna ekitundu kye kubanga olw'okubanga yakola bulungi era ne babeera ba mukwano mu mazima n'okutta ekyama ne batta ekyama eky'okubeera abeesigwa okutuusa okufa n'oli ne waba afudde ayambeko banne. Ekyo kyawaliriza Dawudi okunoonyeza edde lya Yonasaani. Waliwo ky'oyinza okulekawo nekiwaliriza abasigadde okunoonyeza edde lyo? Oyinza okufuuka ow'omukwano omwesigwa eri abantu? Laba Mefibosesi gwagwa mu bintu kubanga kitaawe yali musajja mwesigwa, yali muntu mulungi. Ako nno kalowoozeeko, kubanga obulamu buno bukyuka. Njagala kukomekkereza mu kifo eky'okuggyawo obulamu bw'omulenzi ono eyali ajugumira mu maaso ga Kabaka nga ne atidde n'okutya kubanga ye amanyi Dawudi kamuguddeko agenda kuwoolera eggwanga. Dawudi yamukwatirwa kisa n'alagira omulenzi atwalibwe okuliira awamu ne Kabaka ku lujjuliro. Siweewaawo. Laba ebirungi by'okola bwe biyinza okulondoola abaana bo newankubadde ng'essuubi lyabwe liweddewo. Laba bwe basitulibwa okulya n'okutuula awamu n'abakungu kubanga wali muddu mwesigwa. Leero mu ngeri y'emu Katonda kitaffe abuuza ku lw'obulungi bw'omwana wange ani gwe nnyinza okulaga ekisa asobole okuliiranga awamu nange ku lujjuliro emirembe gyonna? Katonda waffe ayimiridde mu kifaananyi kya Dawudi era Yesu Kristo ayimiridde mu kifaananyi kya Yonasaani. Olw'okubanga Katonda waffe ne Yesu Kristo bayina enkolagana ey'omugundu, ffe abaana ba Kristo, ffe abaweebwa abaanunulibwa n'omusaayi gwa Kristo, Yesu Katonda ky'avudde abuuza, waliwo omukumu asigaddeyo mu biseguusi alyoka ajje munyululeyo mutuuze ku ntebe alye ne Kabaka abeere wamu nange okumala ebbanga lyonna? Waliyo? Oyinza okuba oli eyo mwannyinaze nawe muganda wange ng'olaba ng'essuubi erikomye ng'ogamba aha Katonda yanneerabira, Katonda tayinza kunkola kino. Mefibosesi agamba nze embwa, embwa enfu, gwani okunzijjukira ye Kabaka? Okimanyi Katonda yeetegese okukujuza essanyu? Okimanyi Katonda yeetegese okusitula olye n'abakungu? Okimanyi Katonda yeetegese okujja mu ttosi okusitula eyo okuva eyo awanyoomebwa? Mefibosesi teyali mwana wa kunyoomebwa, yali mwana w'abakungu, yali mwana mulangira, yali mwana wa Bwakabaka. Naye olw'okuba olutalo lwatwala kitaawe ne jjajjaawe naye ne lumulekera ebinuubule, essuubi lyali liweddewo. Ekibi bwe kyajja ne kitwala essuubi lyaffe ne kiritulekera enkovu n'essuubi lyali liweddewo mu ffe, era naffe wakyaliyo abantu abali eyo nga balowooza nti essuubi lyabwe lyakoma. Naye Katonda waffe agambye wakyaliyo ali eyo mu biseguusi, agamba bamundeetere. Yesu Kristo kyavudde avaayo agamba bakundeetere alyoke akwambaze otandike okulya awamu naye ebbanga lyonna ery'obulamu bwo. Bayibuli akasimuka kagamba nti katugoberere ekyokulabirako kya Kabaka Dawudi ne Katonda kitaffe, tulage ekisa eri buli omu gwe tusangale, gwe tunaasanga leero. Eyo y'emu ku ngeri esinga ey'okukwasaamu ebyennyanja ebitwetoolodde. Akasimuka kakote eno katambulira mu kuvuba. Tugezeeko okugenda, obudde bukedde tusaasaana ogenda mirimu gyaffe. Naye ng'ogenda lowooza ku bintu bibiri: oyina omuntu gw'ofuukidde ow'omugaso mu kitundu, oyina omuntu gw'ofuukidde ow'omugaso nga ne bw'onooba obuddewo asobola naye
okujjukira ebirungi by'okoze n'abikolera famire yo nga Yonasaani bwe yakolera Dawudi, era ne Dawudi n'ajjukira famire ya Yonasaani. Akasimu kakatukubiriza okulaga ekisa eri bannaffe tulyoke tufune bangi abeegatta ku ffe olw'Obwakabaka obugenda okujja. Beera omuvubi ow'ekisa. Abantu ba Katonda bangi, engege nnyingi zijje mu katimbako olwo eyatutuma ogw'obuvubi alyoke asanyuke era naffe atuwe empeera ng'akomezaawo Obwakabaka bwe. Nkwagaliza ekiseera ekirungi. Nsaba Mukama atuwere wamu omukisa okuyita mu lunaku luno olupya lwe tutandise, ne wiikendi empya gye tutandise, ekisa kye n'okwagala kwe bitukulembere. Nze Isaac Walugembe, omuweereza wa Mukama mu disitulikiti y'e Wakiso, era nsaba ekisa kye n'okwagala kwe bibeere wamu naffe. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katwebaze. Tweyanza Katonda waffe, weebale kutukuuma, weebale kutuyigiriza, weebale kutuyisa mu kiro obudde n'obukeesa nga tuli balamu. Tukitegeeredde ddala nti twetaaga okubeera abakozi ab'ekisa. Tukwatirwe ekisa bannaffe be tubeera nabo, kubanga obulamu buno bw'oli batonnakomawo kutukima bukyukakyuka. Enkya bwe tubeera ab'ekisa leero, enkya newankubadde tetuliiwo, naye abantu baffe banaalaba ekisa nabo. Kale tuyize ng'okukolera bannaffe ekisa, ffe kennyini tuba twekoledde ekisa. Tuyigirize Mukama okuyita mu lunaku luno, tukole ekisa eri bonna abatwetoolodde, olwo balyoke bakutegeere, bategeere ggwe Katonda omulamu gwe tusinza, era tulabe omukisa oguva gy'oli. Nsaba Mukama omukisa gwe ogubeere n'abaddu bo n'abazaana baabeetabye mu kusaba kwa leero, era obawe omukisa nga bakola emirimu gyabwe, gitegemu omukisa gwe. Erinnya lyo ligulumizibwe, naffe tulabe omukisa oguva gy'oli, kubanga tusabye n'okwebaza okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kwagaliza olunaku olulungi. Katonda awaddeyo obugagga bw'eggulu bwonna okutulokola ffe abantu. Yatuwa omwana w'omu yekka, Yesu Kristo, eyakka wano ku nsi n'akola ebyamagero n'ebyewuunyisa bingi nnyo eri ffe abantu. Ffe tusobole okulokolebwa. N'olw'ensonga eyo tuzzibwamu amaanyi olw'emikisa gye tufuna okuva eri Katonda. Okuwandiika ebipande nga tuwaayo olugero lwaffe olw'ebirungi Mukama Katonda by'atukoledde nga tumujulira. Njagala kukakasa nti tolwana nange. Olwana ne Katonda wange. Program Julira Mukama wano ku 3ABN TV weri okuwa omukisa okujulira Mukama Katonda byakukoledde eri abantu bategeere Katonda oyo akola obulamu bwaffe. Okutandika n'essaawa emu ey'akawungeezi okuwa ku ssaawa 2 buli Saturday. Nange omwanjuzi wo Dembe Habat wano ku 3ABN TV obubaka obutajubwa. Si etabuse tabuse bweti ebibuzo bingi, naye ate ekyewuunyisa nti ne mu by'eddiini ensonga y'emu. Tunaakola tutya? Tunaggyawo eby'okuddamu?
naye nzize n'ensonga ennungi kubanga Bayibuli yayina ebyokuddamu eri buli kibuuzo kye twebuuza. Nyinza ntya okusoma Bayibuli ne ngitegeera? Bayibuli kigambo kya Katonda. Ekyo omuntu kyekyo kyokka kye yeetaaga okusooka okutegeera ate kye yeetaaga okusembayo okutegeera bw'abanga anaategeera Bayibuli. Ddala Yesu Katonda. Bayibuli egambye ebintu byonna byakolebwa ye. Byetulaba n'amaaso ne byetutakola ki? Byetutalaba. Kakati oyo tumuyite ki? Agwa abanziramu. Okusinza kyeki? God first, God last, God in everything. That's the simple definition of the word worship. Ebyo byonna n'ebirala bingi biddibwamu wano ku 3ABN TV mu program yo Bayibuli egamba ki? Buli kawungeezi ssabbiiti ng'erumye ku ssaawa emu ate n'eddibwamu buli Wednesday ku ssaawa 9. Nange omuweereza wo era omutesitesi wa programu eno Maureen Namutebi. Jangu tuyige ate nga bwe tunyumirwa. Okuyimba kitundu mu kusinza mu mpya ez'omugulu. Bwe kityo tusaanye okufaayo okusinza kwaffe okufananya n'okwo okw'eggulu. Mu program Yimba Nange nkuleetera choirs mutukuvu, mutukuvu. Singing group Ey'enkya ahabimba abayimbi sekinomu n'abakubi b'ebivuga nga batendereza Katonda mu nnyimba ezisitula ebirowoozo byaffe eri omutonzi. Tosubwa program Yimba Nange wano ku 3ABN buli Saturday okuva ku ssaawa 2 okutuusa ku ssaawa 3. Nange omwanjuzi wo Kiwumulo, aleluya.